Honorable Hamson Obua yasibudde ekibinja ekisooka eky'abazannyi abagenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Olympics okugenda e Japan okwongera okutendekebwa. Abantu mwenda be bali ku kibinja kino era kuliko abazannyi b'ebikonde basatu, omuwuzi omu, omusituzi w'obuzito omu n'abakungu okuva mu National Council of Sports ne Uganda Olympics Committee. Ku bantu omwenda bano omwazuuliddwamu ekirwadde kya COVID-19 nga baakatuuka e Japan. Okusinziira ku Moses Muhangi, ono nga ye president w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'ebikonde wano mu ggwanga ekya Uganda Boxing Federation, omutendesi wa ttiimu y'eggwanga eya Bombers Patrick Lihanda yazuuliddwamu ekirwadde kino. Tufunye omukisa mubi abamubuulira amabintu coach waffe, head coach Coach Lihanda azuuliddwa nga yina COVID era kati ali mu quarantine, kitegeeza nti ttiimu yaffe tekyalina head coach we twogerera. So ekyo kintu kitukosezza nnyo, mawulire si marungi eri ttiimu yaffe. Wadde tukyalinawo time because empaka zigenda kutandika mu weeks nga ssatu. Ttiimu y'eggwanga ey'ebikonde ya Bombers kati esigaza omutendesi omu Medi Mulandi era yagenda okutendeka abazannyi abasatu okuli Shadil Musa Bwoji, Catherine Nanziri ne David Semuju. Muhangi agamba kino kigenda kukosa nnyo okutendekebwa kw'abazannyi bano. Kati singa tugeze nze nawe w'omukisa okugenda mu Japan, kwakati nze manyi abantu b'ebikonde mu nsi yonna, manyi ba coaches bangi worldwide, ba presidents bangi kudali ndiko mwaiba. So kyandi nyangu yide okugamba nti Lihanda waba alwadde kangendeko mu ggwanga bwe tinfuneyo coach agira yambako kuki ku baana baffe, kuzi twemanyi naye kati nze olubutabeerayo bwange nkijja kubeera kizibu kwakati babanga nga bamulekwa. Empaka za Olympics zigenda kuzannyibwa okuva nga 23 omwezi ogujja okutuuka nga 8 omwezi ogw'omunaana era Uganda mu mpaka zino egenda kukiikirirwa bannabyamizannyo abasoba mu 20.